Ekibuga Masaka kikeeredde ku bunkenke. Poliisi bw'eyeemu abawanvu n'abampi wakati mu kweterekerera ababaka ba Palamenti. Poliisi y'e Masaka be yaweereza ebbaluwa ezibayita okweyanjula gy'eri. Ezimu ku nguudo eziyingira ekibuga n'ezo ezituuka ku poliisi zisuuliddwamu emisanvu era ng'okuyitawo wennyonnyolako ng'akola eddaame. Ne bannamawulire bennyini babadde tebakkirizibwa kutuuka ku poliisi kufuna bigenda maaso. Okumanya abaserikale babadde bangi, wabaddewo n'ekimotoka ekirimu ab'enfissi nga bali bulindaala. Ababaka abayite okuli owa Kawempe North Muhammad Ssegirinya n'owa Makindye West Allan Ssewanyana olutuuse mu kibuga Masaka basookedde mu maka gaakulira oludda oluvuganya mu Palamenti Mathias Mpuuga. Bano babadde bawerekeddwako abantu abawerako omuli ne bakulembeze bannaabwe naddala ku ludda oluwabula. Mu bbaluwa ezibayita, poliisi yabategeeza nga bwe bateebereza okuba ne kye bamanyi ku bakijambiya abali mu kutirimbula abantu mu bbendobendo ly'e Masaka. Nga boogerako naffe, batubuulidde lwaki baasazeewo okujja nga bwe baasabibwa. Ndi muswavu eri diaspora community, batera okumpa ku buyambi ne bangamba Ssegirinya mu ddwaliro teekawo kino teekawo kiri. Bonna kati bantya olw'ekintu kino ekyanteereddwako. Bintu bino byagenda okwapeninga ngali mu Uganda siriiwo. Nga ngenze bweru w'eggwanga gye ngenda okunoonyeza abantu bange biki ebiyinza okuyamba constituency yange okubeera ng'ekulaakulana. Kuba nze mmanyi bulungi nti sirina wadde akazibu n'akamu mu mbeera zino, embeera tubali tulaba ndabe. So kakati bw'ovaayo n'ogamba nti ate ninamu akakwate, nzija nange mbuulire by'ombuuza. Ssegirinya ne Ssewanyana bo bazze balowooza nti poliisi yandibanga yawubisibwa ng'abantu be yeetaaga babafaananya bufaananya mannya. Nyine ndowooza nti eneyinza okuba yabadde mistaken identity nga nyinza otutuukao ne bagamba nti ate we tetutegeeza gwe tetutegeeza mulala. Amannya gaffe gabeera ku TV, gasiiba ku lediyo kwegamba tubaddewo ebbanga ddene, so basobola okugakozesa mu ngeri yonna ennungi n'embi. Sinakindi nga waliwo abaliko olukwe lwe baluka bo bafuuka obuliga bw'okusaddaaka mu nsonga eno. Nze ndowooza nti nsonga ya byabufuzi nti gavumenti yatuuse n'etunuulira baani abayinza okufuuka akaliga ne tuteekayo, kubanga tetuli mu kibiina ekifuga ate tuli ba MP abatera okwogera ku nsonga eziruma abantu mu Uganda. Naye mmanyi nti kino kiyinza okubaamu ebyobufuzi mu constituency eyo gye nvuganyamu. Nga baganda bange abaagala constituency eno be bali mu bintu bino, be bapanze ebintu bino ne security, bantuuse mu mbeera bw'eti. Kuba njagala mbabuulire nti okuva lwe nawangula akaluka Kawempe North, constituency sinzo okuteebwako amaanyi okulanga etwalibwa ye yange, simanyi lwaki. Komishona wa Palamenti ew'omubaka wa munisipaali y'emitana Francis Zaake naye abawerekeddeko okulaba bwe bitambula. Akusookera ddala NUP ne Allan Ssewanyana wa NUP tubabeererewo okulaba nga bababuuza bye baagala tutambule tuveewo, ate tuleke nga tubawadde mandate enoonya abaakola ebintu ebyo. Omu ku bannamateeka baabwe Shamim Malende atunnyonnyodde kino kye kitegeeza mu mateeka. So okuyita ku criminal summons tekitegeeza nti omuntu olina omusango gozizza, naye baba bagamba nti tugezaako okunoonyereza tulabe tugatte kino na kiri. Ku poliisi e Masaka bano batuuse ku ssaawa nga 5 mu luseregende lwa mmotoka. Mmotoka zonna zigaaniddwa okuyingira munda. Bannamateeka b'ababaka okuli Shamim Malende ne Elias Lukwago bo bakkiriziddwa okuyingira okuwerekera ku bantu baabwe. Nga wayise akaseera n'akulira oludda oluwabula Mathias Mpuuga naye alabiseeko era ono mmotoka ye n'ekkirizibwa okuyingira. Mu ddakiika ntono ono tumulabyeko wabweru ng'alinga atali mu mativu n'engeri gy'ayisiddwamu mu nda eyo. Yafulumya ekitebe kya poliisi najja okutunnyonnyola nga bwe biri munda. Ababaka gye bali munda batandise poliisi esanise obasingana obabuuza bye babuuza. Baloya bafe abakulembeddwa Lord Mayor okubayambako gye bali ne Honorable Malende Shamim. Tubawa obudde bakola omulimu gwabwe, kye tubasaba kyokka era kye tubasuubiramu kukola nga omuntu bw'akola omulimu gwe ogw'obutendeke. Ku
kusawa eno toyina woyinza kuyisa kigere kuyingira poliisi ya Masaka nga bw'ogiraba nga n'aba balina emisango gya bulijjo tubalabyeko nga balemesebwa okutuukawo n'abantu bennyini abawerekeddeko omubaka Muhammad Ssegirinya ne Allan Ssewanyana nabo motoka zaabwe ziraba zikyapaakinze wano era nga nabo mwebali kubanga tebakkiriziddwa kuzivaamu nga muno mwe basinziira okulindirira ekinaaba kiva mu ndoomu. We twakitegeeredde nti Ssegirinya ne Ssewanyana entuuyo zikyabakamuka ye munnamateeka waabwe Malende okubakimirako okuzza eri omumwa ku ssaawa nga 9 ez'emisana. We tukoledde eggulire lino nga buwungedde tewabaddeeyo kabonero konna nti poliisi baniina atera okubanyuka bagende bali ebutaala ng'obulago bw'enkoko obutasibwamu mugwa. Solomon Kaweesa, NTV e Masaka.